bannange mugamba mutya naye nga amawulire ge twakafuna kati gannaku nnyo nnyini ddala ag'omukulu amanyikiddwa nga Tamale Mirundi oba oli awo mukama gwajjuludde mu bulamu bw'ensi eno. Abadde amaze ebbanga ng'atawaanyizibwa obulwadde era abadde mu ddwaliro, twawulirako yaliko mu ICU mu mbeera bw'etyo. So ndi n'omukulu Bernard Ssengonzi, tuli mu kugezaako maaso n'okuba nga tutambula kugenda okufuna information esingawo naye nga bambi kitalo nnyo, mukama amujjuludde, ajja kujjukirwako ebintu bingi olw'engeri gya actually amawulire ndoza kati gaba gafunye eddibu eryokubiri tulina erya Ichuli oba oli awo as in feed gye yali agaba mu mawulire oba oli awo yasigazaawo ekituli ky'amaanyi ate mu kaseera ke kamu n'omukulu Tamale Mirundi oba oli awo naye bw'avaawo ate wabaawo ekituli ky'amaanyi. So twagala kuba nga tulondoola butya we biri byonna naye nga bambi omwoyo gw'omugenzi tusaba mukama oba oli awo agulamuza ekisa n'abafamire mutabani we tubadde tumulaba sometime emabegakaawo yaliko mu interview ne Kasuku n'akaaba ne ku maziga ng'ayogera ku taata we, so bambi erabira ddala obulumi oba oli awo bayinza okuba nga bayitamu akadde kano mu mbeera bwetyo naye nga tugenda n'okuba nga tulondoola emboozi. Bernard, kikyoyinza obuteerabira ku musajja ono? Kale kyenyinza obuteerabira omanyi omuzannyo gw'amawulire gulinga tugambe wrestling oba omuzannyo gw'ensambagere ddala amawulire gabadde ag'omukulu ani Tamale Mirundi yabadde alina obuntu bw'akolaakola nga oluusi bamuyita ddiikuula oba oluusi bamuyita munnakatemba naye nga bumufuula ow'enjawulo mu kisaawe kino. Nti tegeeza ki mu ekyo nti nga kale tugenda kigereza mu music industry nti statisi bazikkiriza nga bwe nkugambye mu muzannyo gw'emisambagere nti omuntu awangula omusipi ate asobola okweteerawo omuntu ow'okulwana naye okulaba ng'omusipi ogwo agukola ki oluvannyuma lw'ekiseera ekigere webale nnyo. So kyekyo ekintu kyesigenda kwerabira ku Tamale Mirundi nti oba omulese ku interview ye muntu asobola okuteekawo ekintu ekyenjawulo nekitambuza interview yo ku TV ne mawulire gonna bwe kiri. Naye kale kati tuli mu kuvuga kubanga tutuukayo ku ground era embeera tugenda kuba nga tugibaweera ddala.